kasamu nabuzi zono kalimu mto wange nungani kalimu chichi tutandikira wadala nagatu wallahi wewa mbani zanyo wecho chinecholo arena kuzomwe ziri nya mwezi kwa December mwaka biyabili nze Moses Wamala beba zobi unaje mtu siza kengaru na kunuruwa lero ata nukwe kumira kudeo cha TV program wesewe bili of course tuwe tensonge zigena maso mkwanga netuzi kubaga nyake bilo ozo wetuli wakati mkaruwa ni mkampaigns za bili ya bili mugumu binji nyo evicha agena maso standoff iliwo between the political campaigners over the opposition politicians akone security agencies tujia jogira kuruwa lero nukutunulira okutandikira ddala ku Sheikh Nuhu Muzatabate, one of the most outspoken, vibrant and vocal abasiraamu gwabadde balina mu ggwanga Uganda, omuntu abadde teetirira ensonga wabanga wakujogera nga talina gwatya. So tuyinza just briefly okutandikira part of wengeri okubeera nga tumujjukiramu sako ni nsonga eneraza na mstudios ba gesti bange watu usedda ndine Dr. Stella Nyanzi mchara noonya kifo kya baka wa parliament Kampala district umane MP nzikiriza nti campaign azitambuza bulungi nnyo atyande ku ground mmanyi gyane sinafuna kuclaim yonova ina stand off ne security agents mmanyi kyeka ye bamuleka defiance perhaps defiance ya dropping previously and was moving as smooth but aja kubera ngamburi aline RSS wenakawa mkuru Herbert Anderson Drola tugenda kuyanga tutambana naye engineer Ronald bali mwezo mayor wenakawa echimu kudeka ngabise sho yabadde ajira bidde ane banda bya ofisi be Uganda atagabe kave mbulije kave mbulije aje adai ngine neka tanike wo doctor sokola mso kubakula bas ni abo tumena maso bala msizanyo bana feme na batulaba akaongezi ka lero mkwe bazanyo mukuru Moses Wamala okundeta ku program ya fewe sibe bidi cha mukisa mu binti na sembo okujja ndo fili dua seya yes, seya hajj ate okwebe zao nga omuntu gwenwenyumiriza mwenyo Sheikh Wafe Nuhu Muzatabate naye awummudde kitalo nnyo kitalo ddala tusaba ebyamusobako byonna byonna Mungu amusaasire ndi musanyufu okubeera wano leero kubanga ate ha Sheikh ono y'omu ku bantu nze gwe mbadde neenyumirizaamu ennyo bannayuganda bangi twafuna okutya ennimi baazitukuulamu bannaffe abatufuga abalina ebyanyi eringi baatukwata n'ennimi ne bazitukuulamu naye olulimi lwa Sheikh yaluganira amannyo gaffe baagasekulasekula nga twogeza birimi bwogezako okwogerogera nogeza birimi naye nga ye Sheikh waffe abadde ayogerera ddala nti ate nze bwe mba nkola kampeyini zange abantu bangamba Nyanzi eddoboozi yo tubadde tuliwulira Nyanzi otwogerera tewerya ntama okuba nti exemplar wange oba omuntu gwe mbadde ntunuulidde nga mpa amaanyi amumya kubanga ye amazima abadde agoogera nga talina gwatya kitalo nnyo kitalo ddala nti bannaffe abadde bakyasobola okwogera tebagenze nabo kama abatujjako. All right, watujja okongera okutegeera gwe biki by'omuyigiddeko era biki by'omuyigirako. Yes, sir. Mukuru RSS Herbert, nkwaniza nnyo sawa so kuna msita kubakula batugere mu maaso. Batulaba njagala okuba kulisayo yaba abayina emirimu gye bava kukola. Njagala okusaasira abafunye obuzibu obutali bumu abalwadde. Pozi sijja kulemwa kusaasira enju ne dini y'obuyisiraamu kuviirwako Sheikh mubajje Sheikh na Muzatabate atuvudde ku maaso akawungeezi ka leero mpozi nze sisobola kungubagira Muzata lwaki sisobola kungubaga olw'ensonga nti emirimu Muzata yabadde ayina okukola agikoze
se jalisa jilese. So si suvi danti uzata fude ali desperate ba fude buvinyo. Mata ina chalisa marika mpozi. Era njagala kukubiriza abantu nti obulwadde bwa COVID buli biyo temubuzanyisa abakutika bakutikira mu gurupu naye bw'olwala olumizibwa weka era n'obulamu bwo ne famire yo naki byonna gw'aba abirumya bw'oba ng'obulamu bwo obukooye tenandibadde nkusaba nti mu kifo ky'okukoowa obulamu bwo kati lumirirwa abalala obukuumi ku lw'abalala kubanga oyina mikwano gyo, oyina famire, oyina abaana, oyina omukyala, oba oyina girlfriend. So osobola ate nayo okumuleetera obuzibu oyinza okuviirako n'abalala okulwala. So nkukubiriza COVID gyali, COVID waddala, abantu bafa, abantu balwadde, mulaga ajjudde, nambola ajjudde, lwakuba obuzibu obuli mu bulwadde buno nti tebakkiriza kamera mu malwaliro wakulaga muntu because of some professional issues. Naye singa bakuyisizaako kamera emulago obadde tojja kuddamu kuyimirira mu kikungo oba okugaana okwambala masiki oba okufuna excuse yonna lwaki toyambala masiki mu public. So tukukubiriza zenga nzomu sandi yagadde of stupid death buli lwofu obulwadde bw'omanyi ebeera stupid death. So sandi yagadde muna Uganda yenna firwo obulamu olw'okwejjusa n'otandika okwejjusa singa naye nga walina chance okujja okyowandyejjusiza abafunye essanyu ery'enjawulo tubasaba nammwe essanyu muleme kulikozesa bubi eriyinza okubaviirako ate ekizibu ekirala. So mbaagaliza okuwuliriza nesho ennungi akawungeezi ka leero weewaawo ye mukulu Anderson Hubert yarasiswe na kaka soka tukole ku nsimbi katono nyugo chikoma wotu tanke ku nsonga ya kakati omugenzi Sheikh Nuhu Muzata batain just a quick brief about him as akono kuba torch wano kutunulira ebintu ebyenjawulo byazza akola n'ebimu byazze ayogerako ne impact yali wesubiriye koma wotu bawo wawo shining Moses wamala program wesubiriye briefly ebimu ku Sheikh Nuhu Muzata batain omuntu watunza okubeera nga tumujjukirako waliwo audio clip wane video yes nzijukira zenya kwa ngayogera nnyo mu jumas oba mu kusala bwe kutyo ngaliko alina n'entalo yatugamba nti entalo zaalwana yalwana entalo before even World War One. So olwo entalo zazze zibeerawo nga of course bamusaba n'okwetonda bamusaba ne bakafiiramu ne bafiira mu firimu y'okusaba Muzata yetonde ne bakomekereza ate nga baagala okwetonda ye akasemba yabadde Edirisa Musuze Dikenzo zijukira 2019 ku byettaffaali katikkiro Charles Peter Mayiga Mukuumaddamula nange jja mulumba ngaga nti abasiraamu nabo okugenda maaso okwetaba mu kusonda ssente weziti zizookubeera nga tekigwanidde Uganda ne musaba aveyo yetonde yakomekereza nga talina kyabagambi talina kyakuzi naye ne Muzata badde muntu olumu atandikire wane ku ntalo ze ntonotono just briefly n'ebigambo ebyazze ayogera olutalo olulala yagamba lwali lwa maali ya busiraamu omwali ebizimbe ettaka ebyali bitwaliddwa era na kino kyatulaba oba kyatulabula nnyo oba kyamutabula nnyo ne Old Kampala bwe yayagala okumanya webiri nani yabirina ebiwandiiko ebyo yagamba ensonga eno President Museveni yagiyingiramu n'ayagala okugimulungula naye nebiwulira wakati awo. Muzata tabadde mwangu olumu yabulonda n'omuyimbi Edirisa Musuza okolugambi olulala yalumba abagoberezi ba Kristo okwali Omusumba Martin Semper wa Makere Community Church ne Pastor Joseph Serwadda nga abanenya olw'okulumba Kyagulanyi ku luyimba lwe olwatu nyambala engule mu kubanga lwa ddiini ate nga abitaddemu ebyobufuzi. Mu 2018 yalumba Sheikh Umar Kamoga nga amunenya olw'okukozesa Quran okulagula n'okuwonya abantu ng'agamba nti yali mufere eyerimbise mu ddiini.
ngakulira dawa mu Uganda muzata olumu yategeza nti okutwala abalamaze Mecca olina okuba n'empapula eziwera era okuba omukulembeze muko olina olina kuba ng'omanya amateeka ga Sharia ate nga kooti wakati w'emyaka ate nga ng'oli wakati w'emyaka ana okutuuka ku nsanvu ate nga toza ku musango wadde okuva mu mateeka ga Mungu. Abadde bamanyi muzata bategeeza nti okay, it's a political shop. Ebigambo ebimu byazzaayogerako kandendo zange tiyalumba abamu abaali batawagira Robert Kyagulanyi Ssentamu oba Bobi Wine okusinga ddala abasiraamu n'abagamba nti balina okwebereramu n'okugenda mu maaso okubeera nga bakola ekyennyini ekibagwa ndi oba ekituufu. PRNC ndo zesembye badde public tujjukira zaali ennaku z'omwezi ttaano wano ku kibu ekibuli okuzze mu yali ndoza vici eya Anas Abdu Kalisa yafa ennaku z'omwezi nnya mwezi gwa November era ebigambo byeyogerako of course yeyo video ebimu byeyogerako era byalumbiramu ekyaliwo very good the irony yaliwo yavaayo nayogera ku basheikh abazze battibwa oba abasiraamu bazze battibwa nzijukira ba presidential candidates abaaliwo General Gregory Mugisha Muntu, Major General Henry Tumukunde waliwo ne Robert Kyagulanyi Ssentamu noze balonga ba presidential candidates nayambalira Henry Tumukunde okumugamba nti kakati ozze waneeno n'amubuuza n'ekimu ku ebyo ekiyinza okubeera nga kyamuleeseewo ng'amujjukiza biri eri ng'abasiraamu bwe baabattanga nga teyajjanga. So ebimu ku ebyo omusajja abadde n'obeera wennyini ng'ekigambo akikugamba. So ebimu ku ebyo ya PRC yasembayo then afterwards zijjukira zaali ennaku z'omwezi 18-19 omwezi era gwa November bwe twalina ne protests eza Robert Kyagulanyi Ssentamu recently bwe twafunira amawulire nti ayinza okubeera nga yatwaliddwa mu ddwaliro lya HK. Later on I went ahead to confirm that ne nkasa nti ali mu ddwaliro eryo. So kati wafiridde nga abantu bonna bannansi bamanyigaza an outspoken person very vibrant and vocal ku nsonga ezitali zimu ez'obuisiraamu n'ensonga endala zonna. Katandikewo Dr. Stella Nyanzi gwe abantu abamu betumanya bali outspoken vocal and vibrant mu ggwanga weba nsonga ojogera dda sinza noza kwawula nnyo mu katiba ka Sheikh n'okumuzaata if it's speaking era nga bw'okyogera nti speak truth to power muzaata omujjukira coach Sheikh nayanziza neyanzeege nga bw'ogambye nti amazima ge abadde agoogera amazima ge oba tukkiriziganya nago oba tetukkiriziganya nago yaabadde agoogera ate nga tagalumamu tagalongoosaako tagasiisiikira bizigo agaleeta nga bwe gali. Amazima abazungu bagayita bitter truth oba amazima agakaawa. Uganda ya leero wetuuse amazima ga muwendo, it's costly. Amazima gayinza otuteeka awabi abantu naddala nga nakyemalira atutiisatiisizza abantu bangi baagala okwegula nekibeera nti ne bwe tuba abakyala tukyafa nga tuzaala ensonga tetujja zoogerako songa ate bannaffe ne kasenyiga bakajjanjabira dollars tebakajjanjabira siringi. Okay, nti ensonga ez'obutaba na nteekateeko bampeereza nga gavumenti eyandibadde etulabirira gavumenti etunyunyunta emisolo egiri waggulu ennyo mutwe ky'okugivumirira abantu abasinga iira basalawo kusirika busirisi balondako bibiri oba asirika benagambye nti babakulamu ennimi tasobola kwogera oba olulimi baluteekamu sitaapu nebamupini bwe pa tasobola kwogera bwe kitaba kyo boogeza birimi ajja kufuula ebintu ebitaliibwa bifuule ng'ebiriwo ajja kuba ng'atalaba mbeera nti weewa otulwanirira COVID-19 naye abaana abato bakyafa olw'okuba tebalina musaayi
Muganda wange yagenze natugamba nti COVID bulwadde bwa kisiru okufa. Naye omwana omuto okufa leero mu Uganda nga tewali musaayi, blood bank talina, afudde anemia oba afudde malaria, abakyala ensonga y'abakyala okufiira musanyaze ennuma nnyo. Nti ensonga ezo bannayuganda basinga kati tebakyazoogerako okubanga balinga ababivaako. Naye za mazima ga Sheikh Muzata oba ku nsonga za ttaka na bizimbe by'abasiraamu, oba ku nsonga za Bobi Wine, oba ku nsonga za Eddie Kenzo, oba ku nsonga kina kyezo tulambulira ensonga ez'enjawulo. Tubadde tugawulira ate nga tugamanyi. Kye mwagadde konti yabadde tasiisatiisibwa. Era bw'obadde omwanjula awo n'enzijukira munnaffe yatugamba nti bannaye bw'oyogera. Bw'osirika bambagamba nti akansirika nneekuume. Bw'osirika bajja kukola ki? Bajja kutta. Bw'oyogera bajja kutta. N'olwekyo tukole tutya? Twogere batutte kubanga tetutolina ky'otaasa. Nti bw'ombuuza bye mbadde mujjukirako, nze nagaye nti abadde kyakulabirwako. Abantu bagenda bagamba, Nyanzi oyogedde kyo, wagambye Museveni, bosi wa munnange wano mugenyi munnange, wagambye Museveni nti alinga kino, wagambye Museveni nti lwaki, wagambye Museveni nti mukyala we talina biwandiiko, Nyanzi bagenda kutta. Naye nga ntunuulira abantu abalala ng'omugenzi, ne ngamba oba ye akyaliwo, ate bagenda kunkola ki? Kye njogeddeko ewogezi kyokka kyokka, nti lwaki University ekizimbe baakyokya, ne tubeera nti emyezi giwe giseewo kati myezi tugenda mu ebiri tewali ripooti eryawo yakalakalira. Makerere tebaayokya kasiisiro baka nursery. Makerere is the apex kyoki entikko y'amagezi mu Uganda. Investigation zazitandikiddeyo, bainjiniya baalitandikiddeyo, byonna byalitandikiddeyo, abasome emiriro baalitandikiddeyo. My dear, nze kugamba kyenga ba be patient be bakuzikiza ne bakukolamu erinnya erisooka. Ogenda okwesanga be patient bakuddemu amannya amalala. Nti batusirisiza nnyo abantu abasinga ensonga bazimanyi naye tebazoogera. Nti ŋŋenda kumisinga nnyo Sheikh kubanga bambi. Ensonga Uganda gye tugendamu tuli mu kalulu ate akalulu akalimu omusaayi. Akalulu akalimu ebiwundu, akalulu akalimu okusibwa ensonga zitutategeera, akalulu akalimu bakukwata bukwasi olw'okuba badde okweyisa akasimuko okukwata ebifaananyi ne bakukwata ne bakutwala, akalulu bakwambula n'engoye nti gw'oyambadde nkofiira gijeemu efaanana ng'eyabali. Nti twandibadde twetaaga abantu aboogera amazima, bintu babyogera kaate mu kalulu ke tugendamu. Era nze ngenda mu misinga nnyo Sheikh kubanga tubadde bannayuganda abasinga ng'eyo stamina ey'okuyimirira ku magulu ge ne bakutiisatiisa nti bwetonde bw'oteetonda gwe naagaana oba naabunira oba ensonga ye nesigala nga mazima ge gasigadde. Nti mu kaseera ke twetaagamu twetaaga truth tellers oba aboogezi b'amazima naddala ku saidi yaffe abali mu lutalo lw'okwenunula okuva ku bakanywa musaayi, okuva ku bannakyemalira, okuva ku abo batufugisa effuga bbi. Twetaaga truth tellers, abantu aboogera amazima. Era nsaba Katonda atusaasire nti Sheikh waavudde wadde wabalala kikumi nga balina olulimi ng'olulwe. Ogenda kubeera omu ku bo ku kikumi ekyo. Kugambye nti mbadde disciple wageze n'ogamba nti nawe Nyanzi olinga oli mbadde nze mukubira saluti bwenti nga zonna zijjayo saluti zange ono RCC ajja kumbulira oba ne saluti yenebeera saluti naye ze zonna mbadde nzijjayo kubanga omuntu okubaobuvumu the audacity to speak truth in this season okuba n'obuvumu obugamba nti ekijja kijje kama mbaya mbaya oba osinga ne CIC tomumanyisebo commander in chief oba omusinga ate amazima mazima newe bakukyawa gasigala mazima tegajjulukuka tegakyuka gaba mazima bamala ne bagazula ne bagamba nti kyeyali ayogera yalabiyala mungu kyali kya kyekyo kyekyo kyayogera yira. And people trust you. Abantu bakutekamu obwesige bannayuganda bangi tufunye ekyokulabirako mu bulamu bwa Sheikh. Oyinza okuba tokkiriziganya naye mu bintu byabadde ayogera naye ez'obwo obuvumu bwogera
kanzije uwo mkuru RCC mkuru Habati nani nandiyagadde okumanya bobo inebyenja olubyo yigide ku Sheikh Nuhu Muzata bate wane bila byota sola kumwera bila kupo bitugambe se chesinga oku yigira ku Sheikh Muzata izi oku defendinga edini ye kubanga ebimu ku bitono ebitufuula kye tuli mu nsi kyekyo ky'okkiririzaamu so ky'okkiririzaamu bw'oba osobola okukiteerawo omubiri ekyo nganza omu ndowooza erimu ku values ezifuula omuntu kiki kyali naye kyesikkiriziganya nakyo kye kya dokita ekyokugamba nti okwogera amazima okukola gundi si freedom of speech is not a guarantee of malice and okuwayiriza bakuyita batya olwo abamu bakiyita libo defamation so abamu ba kola defamation ajita freedom of speech kati ngacha nganyi na zinyazi ye defamation ajita freedom of speech ajita kubera being outspoken ajita kubera loud and what but sometimes it's not necessary chichimu kuyendo woza nti buli omu mubulamu zana dignity asana okubera nga awebwa room mu bulungi bwe ne mu bubibwe so Sheikh Muzata kyensinga okumwagala ku nti kyensinza omuyigirako it is not actually being outspoken and making those you know sometimes sarcastic or sometimes you know nga bwolaba waliwo statement gyokola ngosaga naye nga statement eyagalwa abantu bangi you know gamba nti wana mkunonye nga bukyali beri kyali mwiti you know sarcastically you know making you know and such that humor is rare mu bantu bangi the humor of Muzata jenyinza okujja yondowooza kyebadde mufulu w'enjawulo nti ensonga z'ekisaazisaazi akola statement mu ngeri y'ekisaazisaazi nenga ina deeper you know understanding of it so ndowooza humor ya Muzata gisisobera nti ge mazimenya agajyawo but humor mu banadini nti omuntu ajja kujja akyamule ekidaala akole statement nga n'abantu bamanyi hawe kazze kakati nenga abantu nga batano boogedde ate nga oluusi bakoze ne much deeper sense statements zaabwe but ono najjayo kiri ekya humor nti asobola okusaagisa okukola statement ezikyamula abantu nga ye karakita ye so karakita ya Muzata I think yebadde mufuula ekyenjawulo okay. And karakita you know okubeera humorous tekikufuula kuba nti oli outspoken oba tekikufuula kuba nti buli kyoyogera kituufu oba tekikufuula kuba nti gwasinga but it's just your character. You see tuyinza okubeera mu kibuga emiliyoni z'abantu nga kumi naye nga mulimu comedian umu and no naye nga ate bw'oba otunudde eyo munda waliyo abantu abali so humorous ona you know on a casual cordial way nga tebamanyiddwa naye nga babadde omuwaddeko microphone zinina mukwano gwange bamuyita Bukenya Bukenya would make sense out of anything. Ayinza okujerega omuntu, ayinza okukola, ayinza okulemesa obulamu. Naye nga tasobola kubeera mu public n'ayogera. But friends bino bino. So Muzata as humans engazo omu. Ndowooza nti ebadde mufuula wanjawulo. Nti akola statement eziri cross-cutting. Eziyamba ono n'oli. Asobola okukola statement eri religious yes. Naye nga anyone would go with it. So ndowooza mbadde simumanyi nnyo on the closer loop. Sinza gamba nti
personally mukwano gwange no naye nga omuntu gw'olaba in the public domain n'omulabira yo n'omwagalira yo tulabye abantu bangi b'olowooza nti bali outspoken but in real life nga bali kirala bw'akwata omuzindaalo n'ayogera kirala bw'aguvaako ebbali kirala you know so toyinza kwogera ku muzaata n'omumalayo kati waliwo baakoze nabo waliwo baasomye nabo waliwo baakuze nabo waliwo baayambye waliwo oyinza okwesanga nga waliyo mu nsi omuntu yali tayagala muzaata nga naye gyali naye kati ng'oyinza omubuuza kubanga muzaata ekika kyaba muzaata osobola okigereza ku dolphin amanyi dolphin dolphin is a very interesting creature dolphin oyinza ogisanga kungulu ng'ezanya n'omwana oba n'omuntu n'ogisanga wansi dolphin kyekyennyanja oba ekintu ky'omu mazzi ekitaliibwa teri amanyi nnyama ya dolphin bw'ewooma naye ezanya ne sharks ezanya neziwel tezisobola girya ezanya n'obwennyanja obuto n'ebikulu n'ezanya n'omuntu and everyone likes it the fact that mu nnyanja teri agirya kitegeeza even in the lake it is liked. You know, in the world of creatures, you want singa yo vietigira vigamba. Oh, huyaze. Kumanga, tahaminga anyone. So, muzata was such a creature. Tendo oza nti abantu. Munsi, abechukula wechitio. Iranzi we musimi iranti. Waliwo abantu bangi bazimbye just by looking at the human being. Oina higira ko. No kubugira. You know, waliwo basheke bangi. Abamu yigide ko. Okuinterpretinga Quran oba no simanye bayo bakiyita naye nga bamuyigiddeko to preach lwaki the way he interprets waliwo onooza kwali kufa kwa Ssemwanga oyakolera statement nti Nabbi Muhammad oba yali mukatuliki oba yakola ki ngulaba ina deeper understanding of the philosophical or theological ina theological knowledge eri deep. It is not a mere saying in the Sheikh. Nenga raba in a deeper understanding of theology, which is nayo virtue. Kubanga okusoma n'okutegeera ebintu n'okubivunula nakyo si kya buli omu. Osanga professor oba doctor ng'akola statement n'ogamba naye ddala interpretation y'ono professor ng'ebulamu. Ne professor title ya jina doctor title ya jina so tuna kunsonga za zayogerako nga abambatize bakitwala anti nga alumba government or ebintu bya zayogera bya speaking to the government ebintu byenjalo nga abachakanyo mu checks and balances manyova also where the message has been reaching home. Yeah, you see aliwo abantu abazimba notion ti government teyogerwako waliwo abantu abazimba ekikibuzibuzi tukugira ku government oba wakitalo nnyo mostly a government like Uganda's government where it is a free world where everyone does what they do ukuja kaba basuseko nga yasanganga naye it is a kirungi okubana abantu nga cholowoza anti kitiwa akulaga anti actually cholowoza si we kiri. There is no government that you never put to scrutiny or to test or to checks and balances. That, you see, atena chochirina ingiri yanja ulu. Oinzo kubanga interpretation yoba integira yeji ebintu yanja ulu. You see, there is a private life and there is a public life. Both lives are different. Challenges, doctors yasanga mu academia world. Siza yasanga mu political world. Ero ja kweka nga kati nezili mu political world they are new like you see something wali wo muzungu yaveyo najja mu Uganda bwe yatuuka Entebbe n'alaba abantu abambadde engoye zitukana n'alaba abantu abambadde ebigere n'alaba abantu nga bafaanana ng'ebisolo yali tajjangako mu Africa nekimusukkirirako n'agamba no I can not see anything beyond this natuuka n'adda ku airport n'addayo kubanga kuye n'enkula ye n'entegera ye y'ebintu ekyo kyali kipya mu bulamu bwe so interpretation y'ebintu byaffe tefaanagana era tesobola kuba yimu n'entegera yaabyo n'okwenda interests
because you just don't wake up and we all have similar interests. You are a journalist, doctor, and we are academia. Nze mu bulamu bwange muli ngamba nti naye sisobola kuba munnamawulire ate sisobola kusoma nnyo bitabo kuba ndowooza bw'osoma nnyo ebitabo olina effect gy'ofuna ku bulamu nga nze omu nga ndowooza bw'osoma ennyonyonyo ate otuuka n'oyonooneka nnyonyonyo n'otuuka n'ovaako ko saidi so tetusobola kugamba nti yes muzata is outspoken would speak this and that but everyone does there are so many people by the way who talk about government. So many people. So message you over Kabu Zebu. I think it helps you. What public figure by Yogira Kunsonga? It's another thing. It calls for everyone's attention. Okay, can you just touch on it? The condos, if you check no Kumzera Twins of Wilanga to come out briefly, you got to come out to demo at a game. Dr. Stella Nyanzi knows the sound of Katija Singo Kuberanga. Ategeera ddala eya campaigns bingi n'ebigenda mu maaso binnyo bye tulaba essabbiiti eno Robert Kyagulanyi Ssentamu ne banne ayinza okubeera nga balina abamu kye baatamize nga ebomb gye basurvivinze naye nga yabadde tear gas naye nga mu nkola aliwo abaatandise obyogera nti ono yinza okubeera nga owa 2021 mulongooseemu bamukuba n'atulika nga bomb Sudden Magic oyo producer we mwakata lime kusigaza ne bodyguard wo baba mku bakumi abamuwebwa Ruba Kyagulanyi Ssentamu ASP Kato na yenafuna ebisago tutunye ne campaigns engeje zitambulamu candidate Yoweri Habura Kaguta Museveni ndoza wiki eno netwa mulaye KMCA yo naye waliwo ekintu kye yakoze kyabadde tanaba kubeera ng'akola tulabe n'abalala ba candidates olwaliwo Patrick Oboya Muria kyakyajingiddwa era nawe wanani cash bail era nsonga yemunga omusango gwa Ruba Kyagulanyi Ssentamu kubeera ng'ayisa olugayu mu biragiro byateekebwawo akakiiko k'ebyokulonda ne Ministry of Health saako n'abakulembeze ya COVID-19 maze n'ateebwa tujjawo twogere tutegeere ani ddala kituufu akola ensobi ani anenyezebwa over everything ebigenda mu maaso mu ggwanga katukomewo tovaawo.